tubalamusiza kumacha yaga cha macha it is already noon saa mukaaga n'ekitundu tugenda kwogera dakika 3 zokka ndine wini mulinnya lya mukama waffe Yesu togeza novaako bojja ate bw'omala sharing program eri basingozi bye beebuuza naye olwayo tugenda kwogera ku bawala baffe abali ebuwalabu mu biyumba by'abawalabu abali ebuwalabu bino byammwe era the topic is singles who are in the biyumba of the Arabs. Abana abobuwala abali mu biyumba by'abawalabu bino byammwe kakati kizo okubanga oli mu kiyumba ky'abawalabu naye ng'oli mu kyefaanaanyiriza ekyefaanaanyiriza kati nga ekyefaanaanyiriza kiyinza kubanga ki like abatafuluma lenga era abali ngogambera abali Abu na kati awo olabira wavuddeko twogera oyinza okuba toli Abu Dhabi toli mubinanga by'abawalabu naye ng'oli mu kyefaanaanyiriza kati gwereetayo ekiyinza okuba nga kyefaanaanyiriza tulina kusooka kumanya ekiyumba ky'abawalabu what's in there ebiyumba by'abawalabu abawala ababirimu bw'okiyingiramu okimalamu emyaka egi nga wale bafuluma naawe toina chance toina freedom it's like a slave you enter in a slavery life though you gain something you get some money but you are somewhere where you cannot exercise your freedom okay fine kati abala waliwo abali mu America nga they are like that waliwo abali ebungereza same. Well, nobody in South Africa, same. Where you are, you cannot exercise your freedom. Workers at home. How is it? Don't you come serious? No, I'm still. Kakati oromola aliwa. Oyizo mukizo kumulabanga papala no mulinze bwe. You cannot. You can. Okay. One likely people who are working basically nga omulimugo tegukuwana space. Sande okola nef ofu jofunye okola kiro nokera ku macyango ukyali ku mulimu bakujjako saa 3 kyoka ofu gwako nawe kanyini okola abali mu biyumba kyetutegeeza abantu abali awantu nga you cannot exercise some of your freedom bino bibyo some of your freedom yes. Are in line with marriage mostly in marriage sitani ekyatagala nnyo ngoli munda marriage obango ntwala kuyingira atona bakufumbirwa akukereye sikukereya kokka nokulemesa wanga the purpose of Satan take on no delay is or that target ebera kimutatuka tatuka kuchishe kakati uliriza sitani asobola kukozesa ekyamukama bwamala okukikozesa bwakikozesa nekikuwobera nekikunyumira naye ng'ate eri munda alina goal kiringa onogamba nti abadde anoonya omulimu nsingo omaze okusoma onoonya omulimu laba bakuba ku kirimu bakyayuweno bakuwa miliyoni za 25 ofunye byonna byoyagala abambi bazze n'okuzimba ozinja oyinza n'omwatogaana toyina time yaabwe otambula mu mawanga toyina biseera ninayo nanga abantu bwe bato benkakasiza ddala kubanga abamu twasoma nabo naye you can imagine nga bazaalanganako abali mu biyumba bino byammwe abali ng'olina wooli nga exercise nga freedom waliwo akatego sitaani kakuteze nga ayagala kukwata soma lunyiriri lubereberye esula esooka Exodus bolabanga bayibuli yakaluba luleeta endala. Now these are the names of the children of Israel which came into Egypt. Every man and his household came with Jacob. Reuben, Simeon. So my verse 5. Okay. And all the souls that came out of the lions of Jacob
from the loins of Jacob were 70 souls. Bagenda bayo nsanvu. Okupirira misi ya Misiri. Yes. Akulaza ebikamwe bafuluma. For Joseph was in Egypt already. Bakiridde mu nsi etali yaabwe ejjukira. Joseph was in Egypt already, yes. And Joseph died, and all his brethren, and all that nation, that generation. And the children of Israel were fruitful and increased abundantly and multiplied and became exceedingly mighty. Yes. Nti bano nga bakyali mu territory yaabwe bazaala ne beeyongera kati ate gwe bwe twogerako ali eyo kyansi yo ey'okuzaala togirina wadde. Naye bano chance yabakwata nga bakyali nti abanaba kuyingira mu bonde kati wali wanzizeemu angambye ate nze nazaala dda yes tetwogera ku kuzaala kyokka naye wadde wazaala okakasa nti mu bulamu bwo tokyetaaga famire you need because omwana ono gyagenda akula kubanga bwe tebazaala buzaati abantu baali mu famire they were family families okakasa nti eyo gy'oli wa satisfied ebyetaago byonna eby'omubiri byakolebwako dda kubanga nze nyabe manyidde ddala nga yali nnyonyi tazalangako talina mwana talina mulenzi talina boyfriend yagenda alina emyaka 27 agenda kifuluma nga alina 29 addeyo sente zimunyumidde kati agamba ebyokufumbirwa amala okwezimbira akayumba kati afuluma addayo ogwokubiri agenda okudda nga alina 31 owulira kimunyumidde kati ennyumba agibazalana kuzimbayo zabapangisa addayo ebiri agenda okudda nga alina 31 alina 33 okiraba kyeŋŋamba nga kimunyumira bakwana abeene bakuba engalo agenda okifuluma ekimba ky'omuwalabu nga mukutufu alina 36 kati obwongo buzukusidde ku kya family yogera naye ng'ate kati obwongo butandise okugamba abuzukuka nalifunyeyo omuntu wakati n'omwana sinalifunyeyo omuntu sifumbirwanga sizaalanga newomba ninayo omwana nino kakati ndabana abakuubanga nebagamba genda okole ezabapangisa weziri sente weziri family teriiwo babuza naye gwe mbatumanyi waliwo ekigenda maaso ate bakubuza aliko okubuuza yiba nange ofumbirwa ddi kwasa tumukaaga bakutaliko pressure tebakubuuza nti oyingiza mmeka kyokka kiri fane ebintu ebyo tebabibuuza earlier on wano nga wakyaliwo space eno 25 babibuuza oli 40 abali mu biyumba by'abawalabu mulowooza ki ku by'okufumbirwa abali mu biyumba by'abawalabu abakola sente mwali mutuddekawo ne mukirowooza nti ako kakawulika kasitaani akokwerabira n'obutalowooza sokolindeko nno waliwo ekintu kyenfunye waliwo nekino ekintu omuntu ng'amanyi ndi muto obuto bwona bubuzibu yogera someone gets 20 years waliwo ate kati bantu abamu nga naturally tebakula nakyo kitubonyabwe oli takula kaagala nkigiseeyo byamaggwe mugenda mu maaso oli takula kati olwokuba nga takula ekimuleetera okuba no one is commenting on her looks no everyone is commenting positive ate ng'oli muto nga gwe tokula nze omanye ekyansabisa envi kumpita muto banange nengamba mukama buli gyengenda bagamba nyina 32 nyina 25 omuntu omuga nyina nyakana nyina nyakana mwetaka nengamba mukama naye mpa ku nvi ati kati gwali tokinyumirwa naye waliwo nakinyumirwa sitani nakikosanga advantage nakyo anti kyenkulaga nti omuntu abeera mu kintu ne bamuwaanawaana ne bamwerabiza nti ne bamuwaanawaana banange walabikanga owabiri juza omukwano gwangu nti yankubira essimu ng'agenda mu 5 wulira naŋŋamba naye abantu abandi abanga nyina 25 ne mugamba that is stupid bakugumaza otuula oleme okubako kyeweekolera ne mugamba sitaani akozesa abantu abakwetoolodde okubikako ekintu ali kikujjako ng'otuulawo guni ng'okuza ate ng'okuza mangu ate otuuka mu kiseera ekyo sitaani wayagala okikugirako okula ku speed ate fresh eba y'amaanyi ng'owulira n'owetukweta muweetamiddwa n'ogamba ati kati nki you fidget otyo abamu bwe yafunira n'abafu ate teri kikyamu nnyo kiri kikyamu in life nga stress era kyekyo kyennyini wini nkyogedeko nenzo bato kitegedde nkitegeera stress ekwambala nekolera n'otiko mu face lutiko lokka okaddiwa enkanyanya ne zijja n'okaddiwa kakati abaana abawala bannaffe banyabo ne bassebo muli eyo munyumirwa ssente
muri eyo muzikola abamu temuzifuna nabazifuna naye wali weerowoozezzaako oba tukikole wiiki namba wake up call for all the people in Biyumba ogenza okukola sente naye sagala weerabire nti sente muyinza tulabanga abasezi muyinza tulabanga batawagira Uganda muyinza tulabanga batalina kyetukola kati kyetwogera twavudde ebyokwogera naye babanga bagenda oyina 32 ogenda kudda nga oyina 34 abatono nnyo abagenda mu Biyumba tebamala myaka ng'ebiri bamala ebiri ko twakitebera myaka ebiri babanga bagenda nga oyina 38 ate mugira beje nolabanga talina kyeyakoze wepika ogenda okuleera buli lwobeera ng'okola nnyo okola nnyo gyokomya okukaddiya kubanga kukusika abala bagenda kudda nga ennyama y'emikono eringanga ey'enkula omwana omuwala agenda okudda nga akoze obunyama kubanga abadde asukula bizito ayera ayoza motoka emirimu gyakola gya kisajja ebyo byonna tetubiganye bikole naye obeera okukola olowooza noganda neyesinga abasajja bano bagenda baku intaneti bannayuganda benyumya nabo ntye nyina wamugo esobola okuwayo chance at least olumva wala nenfumbirwa mutye situganye nti mukkiriza wose naye nga at least ngo inaye ali mukasero muteke mukasero eyo wakiri ogambe tojafuna ababalidde nze kisinga okunnoma be baana baffe abalokola bali eyo I'm telling you, kwanga mamukola family ya mukama family ya Katonda ogenda okufuluma nga toyina musika mu bwakabaka bwa Katonda Bible kati ayina omwana ayina obulamu atayina mwana ayina tayina bulamu va kubana abana bwazaala zale mbasajja abasezi n'ababbi nga omwana wakolako deliverance paka ku myaka 27 naye bw'ozaalayo omulokole abaana bozaalidde mulokole bagoberera bya kirokole bagoberera bya Katonda batambulira bya Katonda abaana babakola n'obakwata wase sengawo omusezi naye otegedde kyeŋŋambye gyotwaji gyewamutwala gyomuleka bamutuma omwenge kana kagenda kuyiga omwenge kalina emyaka 4 wagenda mu kiyumba ky'abawalakyamwenge amanya no juice okiraba kyeŋŋamba sigala yenna kamumanya ebika kiraba kyeŋŋamba akana kano neddagala egganda mulunzi munsiko tosobola mutuma kimwakulata natakireeta abimanyi ku myaka kakati oyo wa deliverance naye mukama anoonya family ezadde liitya Katonda oyo gwe twogerako gwali eyatulaba wetaaga tetwagala muntu kweyisaako kubanga bonna eyisaako era ojja kufuna kiri kye bayita depression tetuvumirira Biyumba tetugamba nti okukola kikyamu si kyetugamba naye tugamba okutueyo n'osuula ennanga ate munanga ali emmere yabawalabu omukyere mulongoosi omusajja era kyembadde mwetaaza kumpa sente kundabirira kati kikyenagala naye olabirayo ebintu ebyo ate Katonda avuna na talanta avuna naki kandi bamuzita talent okimanyi nti abantu abamu baweebwa talent nga yakuzaala bakabona talent in your life there is a talent of producing okuzaalya generation endala nga gwe togenda newaba okugikuza mukama kutekako pressure obakuze nga babagala nga ogendero naye nga waliwo eddoboozi erikugamba batwale eno kubanga waliyo n'abali eyo abatulaba nga wava mu church ng'olina obuweereza wava mu church ng'oli muweereza oli musyoki nga you are entitled to get married to a pastor ng'olina kulabirira muweereza wa mukama olina kubeera mu buweereza olina kubeera muyimbi olina kutwala abantu mu kwera kwa Katonda kakati yesitani kyakola nga agali ati sooka malokera kola ku ssente emyaka ebiri oligenda okudda ate kulaga chance gyowafiirwa ekifunga kyoba Bible egamba spell nde no longer cast spell soma bawulire soma kale tugenze ku verse 7 egambe and the land was filled with them the children of Israel that was a chance
No. Kirira. Now there arose up a new king over Egypt, which knew not Joseph, and he said to his people, behold, the people of children of Israel are more and mightier than we. Jakabakoli. Kati gwatuddeyo ng'olowooza nti Stan takulowooza yebaka uganda wo sister wo brother wo werabidde. Ate no kambabulire mwabalokola bali mawanga ago side eyo nga oli mu kiyumba kyetuba tuga nti golokoka otandika okwerwanako otandika okusaba akutegekera obufumbo lw'omusajja owuwo kyetuba tugamba kyekino Sitaani atya nnyo abalokole bano bali ggwanga lya Katonda nagali ebalonga bayitidde obungi bano bayitidde obungi okiraba mwali nnyo ennyonyi mwagenda mu mawanga muli baana ba Katonda muli balokole temufayo ku kufumbirwa abamu kuba mulina talents ng'olina kufumbirwa pastor mulina kubeera baweza ba Katonda mulina okubuulira enjiri kati Sitaani ye akufudde contented tofayo ku byakufayo olya mmere y'Abawarabu oli ku ssente okola bw'oweereza e Kampala be bazimba amayumba naye weerabidde nga munda mugwe mulimu talanta. Message yaffe yaleero egamba nti abali mu biyumba by'Abawarabu be careful bino byammwe abantu abamu mukimanyidde muliko obuweereza abantu abamu mukimanyidde ddala balina okufumbira omusumba abamu kumwe mwagendanga ne relationship weeri kati yafa waliwo omuntu nga Sitaani amanyidde ddala ono alina kufumbirwa pastor oyo goba disconnect ne bamutwala mu kiyumba anavaayo ddi abeere mu ekyo katonda kyeyafukako amafuta katwogere ku mufu naye tetumwogerako mu ngeri yakwonoona omusajja gwe bayita Kula omugenzi Kula yali ali mu banka ng'ali mu bya banka naye nga Katonda amulabamu potential ey'okuyamba ku muweereza wa Mukama Pastor Imelda. We are sorry, I'm very very sorry Pastor Kula yafa naye let us testify about him that good which was in him. Katonda kitone kye yali alabye nga kigenda kubyunya kuba ye Katonda buli wakuteekamu ekitone agamba which we have to minister. We were given different gifts on different measures of gifts naye nga Mukama ye yabiteekawo okuyamba ngana ng'okugamba kweweereza ngana kakati Mukama Namutebi Pastor Namutebi is a very powerful preacher of the gospel. Naye Katonda namuleetera omusajja ono ali hampo nga this man is very intelligent in the administration. Oh my goodness. Mu byonna Pastor Namutebi byafiiriddwa ng'oggyeko okubeera nti is a family erina problem yes efiiriddwa obutaata na daddy whatever but Pastor Namutebi has lost the administrator of the ministry. omuntu atasobola kulyamu lukwe ow'omunda atambuza ebintu era ekkanisa ya Pastor Imelda ewedde n'ezimbibwa na buli kintu kyonna because of the administration of Pastor Kula Tom. He was in the bank nga kyakola manager Mukama n'amulondayo waliyo abantu abali mu biyumba by'Abawarabu nga Sitaani azanyira ku talanta yo walina kubeera wano oba walina okugenda eyo naye nga twalina kutta relationship kati Sitaani akutadde awantu tolabika akubisse mu makoola akugalidde ogenda okuvayo ng'owezezza emyaka 4 ate nga ekyo kyekitalanta yo gy'olaba emyaka ejaana ogenda okuvaayo ng'ate oyayano gituukako kyokka nga ate ebimu byakuyitako you're fidgeting either maybe oba okubaako ebintu ebiri practical sente zikulidde omutima weerabidde nti olina okukola family sente zikulidde omutima weerabidde nti olina okufumbirwa sente zikulidde omutima okutta talanta Mukama yakuwa ogitadde mu kiwero ate nga talanta teri muntu alina talanta tewali kisasulanga talent avako ebyo ogende biwero teri muntu agenda kuweebwa mpeera mu ggulu nga waddira talanta n'ogizinga mu kiwero. That's a true fact. We're gonna being paid and being glorified and being given rewards by our talents. Using our talents. Tebaliyo abasula bayimba. Tebaliyo. Nga asula ayimba. So video. Buli wasula watu omutwe yera bali mu church. Yera abasula bayimba balaba mu biroto byabe nga bayimba. That is a talent which you are seated on. Ochira kingamba. Tojikola sensa. Bameka bali yabatulaba nga buli wasula bwoti omutwe walaba oli mukadaala oli kumbaga waliwo yeebuuza agamba kati pastor nveeyo nkole ntya kubanga kati ate onsiikudde oba mbiveeko ndekerawo weebuuliza bwereere omukono ogumu nga gukutte ekitala omulala nga gukutte ekyokulwanyisa
otekwa kubanga okakasa nti osabira relationship yo wewe mandate nkola ye myaka 2 nzire yo nkole family ate ne sente zino nzikola in line with the gift. Yes. There are some people who went to work specifically yenga nonya akole either music studio ngazija mutwalo shitegedde akole music studio aveyo yakite atandike ebintu bye birala abana bafa bali mbiyumba bya bawalabu bino byammwe temwebakirayo katonda azimba family katonda togenda muletera sene ogeri sente zino zendese mukama omanyina lwayo nga nkola ndese milioni zizino 8 katonda talya sente katonda alonda Ibulayimu nga anonya family Bible nti mukama nalonda Ibulayimu nagamba zadde lya Ibulayimu mwengenda okola amawanga gonna omukisa. For us we are about marriage. We are about to marriage your future life. Ozadde omulembe oguli pact mu ngeri y'obwa Katonda. Totubuli abadina zala simanyi n'abaana bange musanvu nga bazala mu mutamivu. Tugenda kubona abo tugenda kubona nabo tugobe mu deliverance ate je twalibadde tukola tugema. Totubuli simanyi nazala abaana 8 nga bazala mu musamize abo tuli banyinze mu church for deliverance. Naye abaana bozadde mu family kana musajja gwakuwadde. Namwe abali abafa abawala abali eyo nga omusajja wamuleke no mu Uganda wagenda kukola sente kati watuuke eno no tabalala kati oli eyo sere zakubuzabuza wera bidenti mu bulamu mulimu talent join ogolopo sa nzanyina mukwano gwange yagenda Bungereza ng'akoye okupangisa n'atuuka eyo they are married n'atuuka eyo n'akola sene nga bawoleza omusajja bazimba olambala okuzimba ennyumba that was a target olambala okuzimba ennyumba pa nalinye n'akomawo nalinye n'akomawo they have a church. How many people have churches? Muri eyo mawanga wali mukyala musumba n'oli nnyo ennyonyi n'ogenda mu mawanga g'abawalabu kati n'omusajja Katonda gwe yakuwa gwe mwafumbirigana ne mutandika echurch ne mukola endagaano ogenze kukola kati wamuvaako dda kubanga kiri kyakulya bano bagenda kweyongera bano bagenda tusinga amaanyi tunoonya tusale amagezi gonna okulaba nga tubateeka wansi. You mute them. Estani akummutingira ddala akozesa this guys y'omukisa gwa Katonda akozesa embeera ey'omukisa n'ayita eyo n'akuwabiza ddala. Waliyo n'abagenda nga balokole nga bagalokoka kati baagwa dda bafuuka basiraamu kubanga akasente kayita mu layini eyo okitegedde tati baddayo dda bisango bebikkirira sitaani amutegedde ddala bulungi nnyo akakasiza nti Katonda omulina. Waliwo na kino oli agamba nti Mukama ayagala tuyamba abantu tubeere in charity kati byonna abikola because the money is there aliisa ku bantu mu COVID-19 alabira ddala tewali nsonga emujja mu Buwalabu kubanga aweereza Katonda. Naye weni ekyo si kipya ekyo si kipya ne bapapa babikola anti ddabayo ne bafaza babikola badde mukubira omuntu oyo ali atulaba picture sitaani wasobola okugumaliza ddala nakufumba mungawo noga omuntu anfeze wabula kati waliwanyizoga mutwale eri nomugenda okuzimbira mama wange ennyumba ebyo si bye tugamba ddia tugamba family tugamba nti nkata Ivan nkulabye mukwano Mukama akuwa omukisa we are talking about family. Yes tana alwanyisa family tokola banga ne musuko Edeni yalumba family walaba family stani zagenda alumba kati naawe musajja gwe mukazi gwe oli eyo mawanga sitani yakimanyi nti ogatake bobanga oli muwala buli ogatake emyaka oba ogenda bobanga wagendo ina 2 ogatake 2 mu 2 noddayo kati nakulaga nti okula noddayo n'ogatake 2 okola emyaka 8 n'ozimba ennyumba n'okomawo wano n'ojingira nobeera miserable nobeera miserable noba depressed okola obulijjo by'obukyagala ogamba nti abali bana bafumbirwa si kye tugamba emwanyi eziri wabweru musana obanga omusana guteberezebwa okwaga tezenkanana ziri mu nnyumba ezo mu nnyumba zivunda munaku 2 ziba zikukudde ezo mu nnyumba zikukula ezo nnyumba zireeta enswera munaku 2 waliwo ennyama gye bakalirira ku musana ne gugikaza nawagirya tosobola kiteeka mu nnyumba nekaliramu evunda buvunzi
munziya beta ngoli weru n'obulwa okusinga stand wakuteeka munda n'akuggalira na closing every opportunity of yours in this ono weru tugamba ina bisiraani bye yalemeddwa bulema nti naye ate gwali muntu obeera musibe. So our message in whole package, yes, mu summary, nti gwali yakola, don't close your eyes ogambe nti sente kazireme okuocupyinga. Tuvumira na tuvumira kati faabogera tuli ddoboozi. We are wake up call for you whoever able aliyo nga waliwo abantu abamu nga kati abadde ya muting naye kati ng'ebigambo bino bimuzukusiza afunye plan empya kitegedde. Ate teweesaba ku bino nagezaako nze nomanyi nagezaako nze n'abasajja bantama ekyo nakyo kyakulwanyisa sitani kyakozesa nga buli wakuleetera kuleta disappointment buli wakuleetera akujje akwenyise akulaga bye wayitamu akulaga abakusobyako akulaga abakwonoonako akwenyise wali kalungi kama mwona akola family. Yes. Kati awo ngamba ota nti wali kirungi okyokuba families techina it's not abasajja agambye bano bayitidde obungi deyikuyitirira ni bungi through kuzaalazi soma kindi atumalirize bayita mu kuzaala bayita mu kola family gwe gyobuusa amaaso gwe gyodisguisinga ekyo kibafudde mighty bafuse b'amaanyi bajja tutwalako ensi yaffe y'omusajja byatunuulidde asoma. Come on, let us deal wisely. The enemies are dealing wisely with you. Gwolowooza ajja kujja buzi nti naasibe kino ajja kuyita eri ajja kuyita walala. Exactly. Omaze emyaka ebiri teri yayakukwanyeeko kati. Oli mu kihausi bakugwana tofunayo bakwana bali positive ogamba naye nze olaba sirina buzibu abankwana beba nze nfunya abawala bangi abangamba musumba omuwalabu agera ku matya n'agolokoka najja n'aleeta kibooko ye najja n'agikuyisaako bw'ati ku magulu ati agikuyisaako magulu. Kakati abo oli mu kiyumba wagenda oli muweereza bagenda kuyisaako kibooko kiboko mpanvu basajja bawanvu makobeeri kiboko ye mpamba yanyisako bwati tukuyisa ku bisambi bwati oli muweereza wagenda oyogera mu nnimi empya okiraba kye ngamba wagendako okulembera kwaya bali mu kuyisako kiboko kabona omulamba nabbi wa Mukama walagulanga n'okulagula go baleetanga n'okwolesebwa kati bakuli mu kuyisako nankani sajja bagolokoka bwati nanga musumba ebikamo bye tulimi tubitegeera nabitegeera tetubirabangako nje ati omusajja bamukusuza ogenda okufundikira ani anakikolangako kiboko nga bagikuba eyo muwalabu okiraba muli eyo muli mulya kiboko z'abawalabu tokiraba kye ngamba kati temwagala tuwogere tukolokase tubalabule tubagaye bannange mwagenda muli baana bakatonda mwagenda muli balokole mwagenda mu ekimu eky'ekkumi mwagenda muli n'amakanisa gye musumbibwa muli eyo sitaani kati akutte ebyokulwanyisa bye agamba kanwanyisa bano abalokole kwe kusingira ddala bali abalana bagolokoka basobola okuzaalazaala nga bebasanze naye bano banoonya famire ya Mukama eno ya Mukama famire kati ginyigirize. Abasiraamu balwanyisa balokole abakatuliki balwanyisa balokole abaorthodox balwanyisa balokole abaseveniste balwanyisa balokole abaprotestante balwanyisa balokole abasambize balwanyisa balokole kati aye naawe ogolokose naawe ogasse ku muwendo gw'okulwanyisa. Yes, we are calling statement Nagamba. Be sober and vigilant because your enemy, the devil, is rolling like a rolling lion, looking for who to devour. Wisely. Whenever sober oba ogenzi, Bible egambe wisely with them, lest they multiply, and it come to pass that when they are Nagamati, and it come to pass that when their foes that war occurs, they join also to our enemy. And so get them up out of the land. Therefore they did set over them taskmasters to afflict them with their burdens. Taskmasters. Them. Masters. With taskmasters. To give them labors and to acquire. Tubateekeko abalabirizi babakozese mpaka sawa 12 n'ekitundu nga tebalina rest tebalina budde bulowooza kukola family kana biseera ebyo yogera tafuna biseera ebyo bikumintirizaako bigambe naye nange naalifunyeyo family ng'erimu omwana atya Katonda omwami aweereza Mukama ebyo temubimuganira abawala bambagenda okuva Bulaayi nga bakyalina migongo gisula baana
atenga aguyina nga bamugamba naye kusinziira emirimu gyakumenya nnyo oyisaana kisi oyogera mpula nze kyekimu kyange naawe bakugamba otuukayo nga embeera nga sitani fact yategeti ye yagamba health yalabya ddala abana bogerindako nga tebagambe nakugamba nga gwe kenyini gwoguwulira okuwulira wogenda mu ddwaliro they give you a result kino omwana yangamba musumba ngenda okutambuluka bwenti ng'omugongo gutujja ng'obulimu amasira mwana myaka 27 omugongo gumutujja kati nga gwogamba nti ogogwa okiraba kyeŋŋamba akeera kuwoza mmotoka n'asimbula ennyumba n'alinya kyobalaba nga abantu bambagamba nze ssente zange nga nzikwata nga nzigaba ze nzija mu mannyo g'empologoma mannyo ga mpologoma emirimu mibi nnyo mirimu mikalubu nnyo ekiraba kyeŋŋamba yagenda ebiwalazani byakusanga birimu n'empi ogenda okuzukuka ng'otegeera aya wamma lindako gwe katono linda babakoyesa tulabye wano babasindikira bataskmasters babakozesa and they built for Pharaoh treasure cities city ezimbika Pilodom ebyo bika bya cities Ramesses but the more they afflicted them the more they afflicted them the more they increased. They grieved because of the children of Israel. And the Egyptian made the children of Israel to serve with harshness. And they made their lives bitter. With hard bondage in mortar and in bricks, in all manner of service in the fields. And they made them slaves. Abamisiri bafuula abayisirayiri okubeera abaddu kyekiri ku baana baffe abali but the more they afflicted them the more they multiplied and grew naye olwosuubya badde njagala katonda yali wamu nabo naye katonda ekyokubeera nawe tekitegeeza nti gwe tokola ki tossaamu effort okitegera kyengamba waliwo omuntu alabye nga mukama kale amukoledde ebyamagero wadde ali mu mbeera eyo gyali oba ali mu nsi eyo gyali naye nga anyigirizibwa kati ate naye ekyo nakyo kyokuba nga mukama amufaako nekimwebasa otuyogera kubali wano nga balina katonda w'ekimmemmete naye nga baagayaala nga ekintu yamyuti nga kumbe sitaani we yagayaala abasajja baali bamwagala okumuwasa naye n'agayaala katonda waali tayenze mukama amugabirira amuliisa katonda yalina Yusufu mu kkomera naye ne Yusufu yalina okwerwanako omanyi kyetegeezesa Yusufu Babuloni mukama n'abeeranga ne Yusufu mu kkomera naye Yusufu lyavuunula ebirooto bano abaali bafuluma yabagamba tibamutuukangayo munzijukira kwekwerwanako oli eyo mukama akuze bulungi oli eyo mukama akuwadde omulimu naye tonafumbirwa naye weeteke mu position abagenda okufumbirwa kabaka bwe yaloota ekirooto ono gwe baasumulula olw'obulungi najjukira Yusufu weeraneko by the fact that wowulira abantu abogera message zino ez'obufumbo bakubire ku ssimu kuba essimu pasa munsabireko kino kyennina okuva we nagenda okuva we naweza emyaka 2 tewali yamukwanya kanjogera kino kiri prophetic yinza okuba nga nyagwe ngamba okimanyi nga waliyo omuntu ali eyo nga sente zaagaana okuwera sente zaagaanira ddala buli sente zokuna zifuna ebizibu kubanga mukama si yali akwagala oli talusiisi gy'olaga nga mukama akwagala nina ebyo gyemuli abali mu nsi z'abawalabu ng'esente zaagaana you are in a wrong position nga weetaaga ate okuba ku ssimu okulye ku musumba ebintu kwegamba mwogereganye olina okwerwanako bw'olaba intaneti nga kwoli toda mu biboozibozi toda mu bino nabiri yingira mu kusaba n'abaweereza ba Katonda nga ofaayo nnyo ku bulamu bwo Katonda yatuwa obuweereza bw'abasingo that's why we are talking tetwagera kukusumula tutunaba kutuukayo tulina paper number 1 but we are on a wake up call basingles abali mu biyumba by'abawalabu this is your time be careful sitali agenda kozesa ebiyumba ebyo okubakaddiya singa temugolokoka lwaki tutagetinza omuntu ali eyo ali Abu Dhabi America everywhere lwakuba twogera Abu Dhabi kubanga kati masses basinga obungi wali abawalabu mu abagenda mu nsi gye batawasa olaba nga bakadde bere itali njudde bakadde bere ye batawasa abavubuka tebawasa abakadde tebawasa abala bagenda mu nsi nga ziri mu bakadde no erimu abantu obukadde butaano
Techakula in ulifumbirwa ddi kyokotulabo tuwulira okitakyera kyengamba olwala okufuna obutuuze bwa Norway koma wano mu Uganda ofuna omusajja ofumbirwe olyokoddeyo ate omalaka kasanja kufunyisiza olubuto todeyo wano ina lubuto juzi nanjogera n'omukyalo omu atuwulira atulaba wano naye sijja kumwogera gyali naŋŋamba musumba nti sizaala nti emyaka emeka ndi 15 nti omusajja ali wanti ali Somalia omusajja ali Somalia endalo ogamba oja pasa kusabire ngatomanyi nawayatula omusajja mulamu bayinza okubanga bamutadde situgambi ng'oyinda mwantu naye nga tinzesabire omusajja ataliwana naye okufunyisa tulekedde awo tugenda kutandikira awo enkya oba ku Mande lweba tutuze tuba tuwummuzaamu kano noleme obbawa kyonna okuggwayo mu ddakiika emu kitaffe mu linnya lya Yesu twogedde ku baana baffe abali mu biyumba gye bali ne puroguramu bagenda giraba ate gwe sitaani tokwata puroguramu eno butagiraba leka bagirabe mu linnya lya Yesu abali mu Amerika Bungereza n'awala wonna mu linnya lya Yesu Kristo Munnazaaleesi gwe sitaani ba ku puroguramu zaffe ziveeko zimyutinga ziveeko kuzisiba leka zigende vairo mu linnya lya Yesu abaana bali ebuwalabu bonna bazirabe bonna buli muntu yenna agisindikire munne musindike musheyalinge mu linnya lya Yesu ate mbasabidde mukuba amasimu mukubira amasimu mutwebuzeeko amagezi nabiki bye tusobola obbagamba nabiki mukaba yasobola obbakulira mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu winners never quit and the quitters never win tugoba emizimu gyonna egirwanyisa famire ya Mukama egirwanyisa abantu okufumira n'okuwasa tugiragira okufa olw'amaanyi ga Katonda tusazaamu ebisiraani kweva kubalaba mu linnya lya Yesu Kristo Munnazaaleesi jagala okerewe jagala oleme kutuukirira ye gino gipulanigidde abaana ba Isirayiri Mukama n'abeeranga nabo naye nabo bennyini ne bafangayo mu linnya lya Yesu Kristo Munnazaaleesi Mwana wa Katonda omulamu tusazaamu amaanyi ag'ekizikiza tusazaamu emyoyo gyonna gisobola okuwanana empuroguramu eno tusazaamu abantu abali muted nga bayingiramu emyoyo emibi bayingiramu agoyagadde okuwakanya obuwakanya mu kifo ky'okutegeera ebituufu mu linnya lya Yesu singa maama wo tebamuwasa gwe bali mukozadde batya singa kitawo teyawasa gwe bali mukozadde batya ani ayinza okunyumirwa okubanga bamuzaalira mu bitoogo ani ayinza okunyumirwa okubanga bamuzaalira mu luguudo ani ayinza okunyumirwa nga bamuzaalira mu bataata bameka mu linnya lya Yesu Kristo Munnazaaleesi tusazaamu emyoyo oyo n'agooyo oyo mu linnya lya Mukama tusazaamu omuzimu ogulwanyisa abaana baffe ab'obuwala tugukutula mu linnya lya Yesu tugusindikira pawa nezibula n'abalala ne bakwatibwa ensonyi n'abalala bagana nayogera ntya mu linnya lya Yesu Kristo Munnazaaleesi wala batukubidde Mukama n'abayamba wala batukubidde n'abateekera ku ssaala puroguramu ez'okusaba Mukama alanyisa okubasumulula mu linnya lya Yesu Kristo Munnazaaleesi abali bakyalirwa emizimu tekikyabakyalira abali balumbibwa ebyo tebikyabalumba abali bakulu embe bakozesa tebikyabakozesa abali balina era batalina solution ku nsonga zaabwe Mukama twabasabira Mukama n'abasumulula naawe Mukama asobola okuyamba mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Munnazaaleesi Omwana wa Katonda omulamu Bible gati marriage is honorable naye abakaba n'abenzi Mukama alibasalira omusango gwe tukubire essimu sharinga messages zino baako gwogiweereza baako gwogisindikira bw'ogiraba bw'oti nga tuzze sooka otuwulirize olabe twogera mu linnya lya Yesu ayagala okwogera naffe 0702 48 40 njiddamu 0702 48 yogera n'Apostle Katongole wini wabanga yagikutte yogera naye tugenda kusaba naawe tugenda kwogera naye bigenda okuyamba waliwo ebintu bingi ebyetaaga okusumulukuka abamu mwetaaga okuwaayo eri Katonda kugwayo siga nsiko kwayo sadaka kama ali wakusumulule ng'ekintu kye wayingiramu kizibu abantu abeetaaga revivals zibambale zibatuuke ko mu linnya lya Yesu abantu abagenda nga muli baweereza muleme kuzikiza tabazaza mwekumanga mwava mu Uganda mwe baweereza oweereza tebabukolera mu ttaka Daudi yagamba nti Mukama ndigasa ntya bwe ndika mbunya enfufe nakutenderezanga enfufe naabuliranga mazima go tubasiibulidde wano enkya tugenda kujja ne service ya Sunday ku saawa 6 5 oba 7 wakati aho then tuna tusobodde tudde ku kawungeezi neno program y'abasingozi Monday tutandike bwe tutyo buli lunaku Mukama abatuwera omukisa musibe bulungi mwera